Kuna kubadde kusaba kukanisa Katwe Martyrs enkyaleero mwe bakyusiriza n'obukulembeze bw'abakebezi. Wasose okusabanga mu kusaba kuno, amyuka vika Frobia Sebunya mwasabidde abakulisitaayo okwongera okwekwasa omutonzi kuba ye yekka atalibalekerera. Baza Yesu kubanga yawaayo obulamu bwe ku lwaffe aboonoonyi. Era n'agamba nti alundira empeera oyo omusege bwe gujja adduka buddusi, njagala mufumiitirize omulaalo alunda omusege nga guzze. Aduka kubanga byalunda si bibye. Frobia banabagambye ndi mu kisa ky'ebizibu buli muntu abeera yeefaako yekka n'yekka era tebaba asobola kujjukira munne. Wabula ye Yesu tasasula mu bantu be ne bwe kibeera kiseera kizibu nnyo tasobola kubasuulawo. Twadduka ne byalina n'akola ki? N'abirekawo n'adduka. Naye omusumba omulungi tasobola kukuleka. Ebibye byonna abikuŋŋaanya. Yesu yajja okutukuŋŋaanya okutulaga ekkubo eritutwala eri Mukama waffe eri Katonda. Abalina okulonda babadde basoma mu 13 wabula okusinzira ku bukwakkulizo ng'abalina okulonda be babasibwako emikono. Era njagala kulangirira kino nti ffe ng'abaweereza, kubanga nze kinkakatako okulonda omukebezi omuki omukulu, njagala kugamba nti abaweereza abadde bakola ng'abakebezi abakulu byonna bisigaddewo nga bwe biri. Nga mbeetegereza kubanga nange sinnabakola ki? Sinnabamanya bulungi. Ndoza mukiriziganya nange. Era okusinziira ku mwawule Frederick Lubega, buli mukebezi alondebwa ateekeddwa okuba ng'asobola okusembera ku mmeeza. Teyazze ne mumumanyi? Mumumanyi? Tumuteeke ku lisiti? Teekako. Temuza. Kasita agamba nti nno sijja kukola, mumanya abakendedde. Oluvannyuma lw'ekkanisa eno okuba ng'erina saaviisi esuba mu emu, buli saaviisi erondeddwamu abakebezi abaayo. Teginnaba. Lisiti njirina wa. Ena giweddeyo. Tofaayo. Gwani. Mukusaba kwe kumu mubadde muno okuyimba ennyimba ezimanyiddwa nga Easter Carols, engeri ekwaya gye zaali ennyingi eno yeekomekereza enteekateeka eno. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu. Kitaffe.